Oluvannyuma lw'empaka z'ebikonde eza Uganda Boxing Champions League okumala omwaka munamba nga zizannyibwa, zino zigenda kukomekkereza ebbanga ennaku z'omwezi 26 era ennwana zigenda kuteekebwa ku home showgrounds e Lugogo. Ekibiina kiddukanya omuzannyo guno wano munda mu ggwanga ekya Uganda Boxing Federation olwaleero kyanjudde MCP egigenda okuweebwa abawanguzi. MCP guli worth about $10,000. Abaget tutandise ne elite team, then ndozo omwaka ogujja tujja kuwaayo ne juniors team oba youth, then n'oguddako tujja tuevolvinga because nga bola bintu biri expensive. Moses Muhangi, president wa Uganda Boxing Federation, agamba bagenda kuwa abawanguzi 25 abasinze mu buli buzito. Our dream nti maybe season 3 nga boxer wangu omusi nafunyako ne sente nkalu. So tujja tuteka motivation zezenjawulo onoobaoliawo nga tugaba mamoroka nga wangu de waiter twali moroka. So just ebirungi biri maaso nga kochirwa batera okwogera ba boxers mweberereemu kyogwaffe gwakuba platform. Togereko nabagenda okulwanira MCP gino nga buli omu Awera okuguwangula. Well, this year njagamba champions are the more competitive cause nzomukuba sizonya fight nyingi though ntizonazo nanzu wangu de wewe nekyo nokize olwa preparation n'obudde wenne wadde kusimanya wo training ennyo era obojja kuwangula. Kinyambaza guno MCP just si masape kugenda bera mu kifuba kyange always kuba twazalibwa bera kino kyetuli kati mu abajja mu jempola. Ate abaso ngoma manyidwa Kasumaali atadde omukono ku ndagaano nga kizo kuzene ne Moses Golola ngenda kuza omwezi rumu omwezi ogujja. Onagamba olwana luno lwagenda okusembayo okuzannya olwo alyokanyuke omuzannyo gw'ebikonde. Faida endala zonna mbadde nzigaana naye nga nnina eno kuba teyaggwa nga nnina tumaliriza eno mpomule bulungi nzire mu mwanyi zange. Lino ebbanja lino libaddewo nga lyo bbanja. Kasumaali kasaba amaze okusayininga contract nze yange nagisayininga dda n'ezooka ngenda eno mu ninkini okutandika okunoonya semudondo lye. Naye nga ennaku z'omwezi rumu January 2024 Kasumaali njagala nkulage nti nze ndi walunyiriri gw'oli walujja. Kasumaali agamba yatandika dda okwetegeera olwana luno era asaya abawagize Moses Golola okutandika okumusondera ensimbi ez'okumujjanjabisa. Ng'omuntu era bw'anagenda neyeyimbamu omuguwa alaba oba gutta oba tegutta kati Golola ali mu kwegeza mu kufa kwe era ne kyenva nkubiriza bannayuganda mwenna nti operation yamba Golola ekomyewo. Buli omu asonda ow'olukumi ow'ekikumi ow'omutwalo kubanga Golola ngenda mukuba omutima ngu abye ng'alina okuddukako e China omutima abagujjanjabe. Okitegeera saagala kugamba nti ndi mutemu butemu ne kino nkikola bukozi kulaga abaliddawo ndi ebintu mu nsi bibaamu. Olulwana luno lugenda kuteeka ku makino e Forest Park era abazannyi abalala bagenda okubeera mu nsiike kuliko Kende Mexico, Medicabo na Sebyala n'abazannyi abalala. Usasi wa fe